kati yali ekonye wiiki ningamba Joshi naye ningamba nedda Jajja Bini wanaaba nga tanakomawo tusooke tukole ki sooke tugende eri gye namutwala tusooke tulabe Jajja Bini yandifuna obuzibu naye nze twali tetunaba kutuuka nga kasomera awo twatuuka kasomera awo nagenda okulaba ennyumba ng'ekutte eringa eyakutte omuliro ninga mutima nga ennyumba eno ng'eringa ekutte omuliro kyava ku ki omutima ninga Jajja Bini tebabanga bamwokeza mu nnyumba eno kuba ojjukira nti ennyumba yennyini kuba batwala ennyumba yali eyo yennyini omutima ninga tabanga omuyaayi ono bamwokeza yafudde kati twagenda okutuuka ate ku nnyumba kwennyini nga ndaba entebe bazikola ki bazifulumyayo ng'ennyumba yonna ekutte omuliro ekutte ekizigirira era nawulira nga ntidde era omutima gwangambirawo waabanga tali mu ddwaliro yafudde nze namanyirawo saabuuza kirala saalonzalonza namanyirawo Jajja Bini afudde era nawulira ennyiike nawulira kale ennaku mu mutima muli kubanga yali mukwano gwange Jajja Bini yali mukwano gwange ye yali mukwano gwange nze bukyanga nzija kuwero spring kuno mikwano njiina naye Jajja Bini yali mukwano gwange asinga Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka ogenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155. Nkutuguta nti kwe tulinze Sonko Muhammad twongera okubanirizaako obulamu bugamba butya abulamu gyasinzira okubeera nga atulaba guweza omwaka mulamba bukyalukonge Ivan annyuka obulamu bw'ensi eno tugenda mu maaso twawaddeyo wiiki namba okuba nga tulijjukira munywanyi waffe oyo Jajja Bini abasinga omu erinnya mwali mumanyi twali tuwangala naye nga tubeera naye yali comedian era yali ava mu Good Talent okumala ebbanga eyiwerako abali mukimanyi mwali mukimanyi bulungi nnyo ebe Jajja Bini enfaaye byali matankane nga mpale z'abasebeni naye gwali mwaka gwa 2023 omwezi yali January ennaku z'omwezi zaali 10 lwe yasembayo okulabwako era ennaku z'omwezi nga 11 okwongera okunoonyereza ku twakola okwenjawulo kukwalaga nti nabbambula w'omuliro yakwata kalina mu bitundu eby'ekawempe mwe yajjiira ne munne gwe yali naye gwe bali batuyita Patricia ate ne wabaawo omu yasavayivinga era polisi gwe yatwala nga suspect yali ayitibwa Kaitesi. Jajja Bini oba muyite Lukonge Ivan amannya ge agaddala wano wendi wentudde ndi ku kyalo Wall Spring so otunula wano mu background emabega muliwo ennyumba eziriwo era nga we yali ali wano wentudde wennyini wano we yayitanga okuvanga ewaka okwambuka ne twagadde tuweeyo wiiki namba dimansi eno yonna nga tugeza kulaba nga tujjukira munywanyi nga tubaddiza akatambi emabega biki ebyaliwo ebyenjawulo ebyaliwo mu bulamu bweffe ebbanga lyetwamala nga tuwangala naye I myself nabeerako naye ebbanga yali esukka emyaka 7 anawe yatuukira okuva mu bulamu bw'ensi eno yali amaze emyaka egisukka 4 ng'abeewaabwe tebamukubako kyamulubaale okusinziira ku taata we be yatunyonyola naye mwennyini ng'omuntu bwe twali nga tuwangala naye gwendi naye wano ndi ne Abudu ono omuvuzi wa boda wano ku kitundu ekya Wall Spring era Abudu ye yavuga Jajja Bini okumutwaala gye yafunira emiteeru oba gye yafiira n'ebyali bye tugeza kulaba nga tuzza akatambi emabega agenda banga atunyumizaamuko ng'atunyonnyola okwongera waliwo abalaba emboozi mu kusooka emabega waliwo abataagiraba naye kitundu kino ekyolunaku olwaleero mujja bbaamu ekyokuyiga kyamaanyi nnyo gwali eyo ng'olina mukwano gwo goyinza okuyita ow'amaanyi tomanya kuba bagamba abantu baffe aba bulijjo oluusi bayinza okubeera entandikwa y'okugwako oba entandikwa y'okulaakulanako ekimu ku bibiri. Kale Abudu obulamu buli butya? Obulamu bulungi. Bigenda bitali mu mwaka 2024 mwezi gwa January bitambula bitya kusaidia? Kusaidi yange si bibi. Si bibi nnyo ate si birungi ennyo. Okay. Obulamu bwo butambula okutwaliza ewange. Bwo butambula. Omulimu gwa boda gutambula butyo gutambuza oba?
era ngutambuzanga bulijjo. Wena emirala gy'okola singa abantu oli mu boda boda? Serina. Gwe mulimu? Gwe mulimu gwe nnina. Okay. Lukonge Ivan, Jajja Bin, abantu balinze okubanga olutuviira ku ntono. Biki byojjukira emabegako ku bya Jajja Bin? Wasembayo ddi okumulaba, yagamba atya, oyogera otya naye paka twatuukira okufuna amawulire nti Jajja Bin obugakasa nti mufu yafiira mu nnyumba ekawempe mu muliro. Ekiri nti Jajja Bin yali mukwano gwange ate nze gwe yali asinga okukozesa mu kutambula nga agenda mu performinga nansana kale ebiseera ebisinga wona we yatambuliranga nze namutambuzanga era yampanga emirimu nemutwala. Ate lwali lunaku lumu yansanga okuwero spring mu center nangamba nina gye njagala ontwale bayisaawa nga 9 ez'ekiro. Tambula ogende talina buzibu ki? Zaali ssaawa nga mmeka? Zaali ssaawa nga 9. Yangamba emisana ssaawa zaali nga 9. Wamusanga emisana? Yansanga ye mwennyini. Yakusanga ya Cold Spring mu center. Era ne muvuga nako. Nangamba njagala ontwale ebweyogerere. Nina bye njagala okugula. Konze kale. Kati saayagala ki? Mubuuza biki byayagala okugula. Kati ne tugenda ebweyogerere nangamba nina ebintu bye njagala okugula ebibeera mu ssabo ngende ku biki ebyo. Ne muganze munange simanyi gye bibeera naye kola ki? Genda mu katale okole ki oyinza obifuna. Kati nze nimala ninkyusa piki nkola ki? Naga ngenda kukubira ojja okole ki? Ontwale mu katale mujje Cold Spring tuza mu katale. Ninga akale nze wendi. Nze ningenda maaso n'emirimu gyange era obudde bwatuuka nze ninzira ewaka. Zaali ssaawa zaali nga 8:30 ez'ekiro. Nankubira nambuuza oli sitedde tugende oba tonnaba? Ningamba nze wendi nzije nkukime ko ye kansooke nkole ki? Neetegeke nja kukubira nga nfulumye. Konze kale nali ndi awo nankubira n'agamba jangu tugende. Era olwajja era namusanga wano wennyini wetuli wano wennyini saa 8 ez'ekiro. Wava eri ne piki n'ava eri bw'ati najja naye wano wennyini nyini wetuli wano we namusanga n'agamba tugende. N'atuula yali alina baaga mu mugongo gye yali atera otambula naye. Wamanyako ku byali mu baaga eyo? Saamanya, saayagala kunonooza ye saamanya byalimu. Ne tuvuga ne tugenda. Kati we twavuga twatuuka awe Kamuli Road. We twatuuka e Kamuli Road awo. Nakola ki? Waliwo akabaala. Kamuli Road? Kamuli Road. Saawa 8 ez'ekiro. Awo waliwo ku shere empya. Kamuli Road. Mwayita kitegeza bwe muti. Twayita bwe tuti ne tusala ntinda. Nensula naye saagala kuyita ku bypass. Kati naagula ki? Naagula ka kofi. Kabaala, bukofi buno bwe banywa. Naakagula, naakanywa, naagamba naye gwe engeri gy'ogenda ovuga sigenda kuwa kano, nangulira Minute Maid. Yalinamu akasente mu nsawo? Yali alina akasente nakalaba. Nangamba enkya njagala we nnaava eno nkole ki? Wali omutwala eri kawempe, wava kawempe. Ng'ali mu kunnyumiza awo nga tuli mu kutambula. Nanga njagala sindikira mukazi wange sente akole ki? Akomewo. Naye mbadde njagala zimusindikira leero. Naye wakuba njagadde nsooke nkole ki? Gende malirize bino. Konze biki naye byogenda okumaliriza ebyo? Agamba waliyo kigirlfriend kyange kyakava ebweru. Kitambuza abantu abagenda mu zuuwa kati kyakomyewo kyagala tukole ki? Tutambulemuko. Konze kirungi naye wegendereze nze bwe ntyo nga bwe naali mugamba. Kati nitutambula n'amala n'aŋŋamba. Ogenda omuvuga ku piki mugenda e Kawempe ne mugenda munyumya. Nga tutambula nga tunyumya. Omuvuga? Nga muvuga. N'aŋŋamba naye kye nkusaba we tunamba tutuuse eri oli omukazi tomulaga nti ki? Omanyi. Ne mugamba kati nze mu ndowooza yange narowooza nti oba sente oba ajagaana osasula
oba ajja kumpa sente ntono nagamba gwe musabe sente zonna zonna abokoze ki zonna aboyagadde naye tosooka mitwalo 2 konze ye ninga almost ngenda musaba 2 ekitegeeza nagamba ye naye nangamba tomulaga nti okoze ki omanyi gwe tugenda ontwale onsanze just busanze mu kkubo ondeese konze kale ntugenda twatuuka ku angels awe Kawempe kutta nakubira oli omukazi kubanga yali amukubidde namugamba nti we mutuuka ku les angels awe Kawempe okole ki onkubire nkuragirire kati we twatuuka gula kago mulundi gwo gwasoko genda naye yali tamanyiyo bulungi yali tamanyiyo gwe gwali mulundi gwo ogusooka naye ye nga ye Jajja Bini yangambako nti eno ye omuwala yali azeeyo kko eno ya omuwala ye yali amanyiyo eno nze bwati bwe yangamba kati we yamukubira nangamba mpa Owa Boda nampesi ku simu nenjogera naye nangamba wotuuka awo waliwo ekikubo ekyambuka kiyitamu mu parking kati mwe mujje nze nja kubambalaba ndi ku kkubo nange nenvuga nengenda twatuuka twamusangaawo yali ayambadde sapato musanga wali ku gate si ku gate twamusanga ku kkubo kati sawa mwendeze za oleda awo zali ziweze 10 nga ziweze 10 awo nabuuza sente mmeka konze ojja kumpa emitwalo 2 namubuuza Jajja Bini tumuwe emitwalo 2 ko ye muwe emitwalo 2 kati omukazi nakola ki nakuba ko distance ko nga amaze okumpa sente nagamba ngenda kukubira emisano okole ki ojo nkime konze kale nga Jajja Bini yangamba mumusangano ku parking nobateeka ku pikibona nobavuga nobatwala eri sabatwala oyo olwamusanga omuwala ye yali yatulekaawo nagenda akime sente tiwali wala nnyo ndoza wakalaba akasomero kali awali akasomero awo kati ye nagenda aliite sente kati olwajja nga amaze Jajja Bini okungamba nti ki emisana ngenda kukubira ojo nkime era olwajja nze nankwasa sente ninkola ki ninkyusa nibeyongerayo ne babanga we bagenda wategeerawo nga ndabye oledde nze namulaba nga akola ki nga yambuka amadaala omukazi kogaga kalina wali kati nenva ninkyusa piki ninkomawo era nga bukedde ningenda maaso neki n'emirimu gyange kati awo zali saawa nga 7 awo kitundu kati engeri gye naali nvuga saasobola kuwulira ki simu evuga nagenda okebera ku simu ng'akoze eki nga Jajja Bini akubipinze ku saawa 7 enkeera yaalwo nga ambipinze emirundi 2 kyemanyi yali akuba kubanga esimu naali sigiwulira wanasangako missed call 2 kati ningamba omuyaayi aya kankole ki kamukubire ate awo obudde obwo nali Kawempe nali wali essomero baliyita Mbogo gye nali nina omuntu gwe naali ntutteyo kati omutima nigungamba nti simukubira kanyende direct naye omutima nigungamba nedda soka omukubire kati ninkuba esimu nga teriiko ninkuba esimu nga teriiko kati omutima muli ningamba alabika engeri gyankubidde nga sikwata afunye omulala akola ki amwongerayo n'amutwala nze ebirowoozo bwebityo bwe byangamba ninsabula piki nenvaayo ninzijja kuweeru nimbeerako awo kati nawe omutima nigungamba soke munoonyeeko kati ningenda wali ewa Josh ku saloon nimbuuza Jajja Bini atuuseeko wano ko ye nedda tanabatuuka ninzijja ninvaayo ninzikirira mpaka eno ewuwe ninsanga nga taliiyo nindamu ninkuba essimu awo nimanya nti nakola ki tanavaayo ninkuba essimu nga teriiko ningikuba nga teriiko nimwolereza ka audio ku WhatsApp
Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 94 729 oba noti 78 29 52 155. Okay, atugenda mu maaso manyi tukyukamuuko olw'embeera y'obudde. Obudde bwa kinnyika ggobe wano tuli mu Uganda enkuba ebeera eyagala kutonnya so tutuuseemu kandi tukyengerayo mu maaso. Tuli ne Abudu ageza kulaba nga atunyonyola ebyaliwo mu kaseera ako. Essimu gyayogerako gyagamba nti oli amu beeping emirundi ebiri abamu bijjukire mabega. Nenze nafuna ekiroozi kya ekigamba nti oba ya beeping ku ssimu oba bwe yakuba osanga yali amaze ofuna obuzibu nga sensize nti kati wano obulamu bulabika bugenda. Kankubire omuntu eyandeese osanga asobola okudduka n'akomawo n'antaasa n'embeera nga asobola okuba nga ate nga nkola ki nga nsimattuka. So toyengerayo maaso Abudu oddamu okomawo ku spring otuuka obuuza ku Joshi talaba ofuna obwongo buddamu gantu okuba essimu era tonna sensinga kintu kyonna kyayinza oba yafunye obuzibu nga sina kinasensinze kintu kyonna kyonna. Kati awo nindowooza nti oba kati we naddamu ninjikubako nga teriiko kati nindowooza erabika eweddeko omuliro ninsirika. Mbeera waawo olunaku lusooka ne luyitako, olwokubiri ne luyitako, olwokusatu ne luyitako. Kakati mba ndi awo nimbuuza Joshi naye Jabini yakomyewo ko ye nedda tanabako nga 3 mu nnaku 3 awo nagamba nedda engamba tanaba nakukubirako nayadde ko ye nedda. Kati awo mutima ne gutandika okukola ki okutya nga tabanga yafunirayo obuzibu eyo. Kati ningenda ku WhatsApp nga yali yasemba okubeerako ennaku z'omwezi zaali 10 saawa zaali 6 lwe yasemba okubeera ku WhatsApp. Ninga Jajja Bini ng'ayagala WhatsApp ennaku z'omwezi 10. Nimbuuza mutima awo nga neebuuza kiki bamusibye oba kiki essimu yagisudde. Kati awo nga ebibuuzo nga bingi nga buli ekijja nga ndowooza nga naye nga sikifuna bulungi. Ningenda mu gurupu yali alina gurupu bagiyita ttiimu Jajja Bini. Nimperezayo ka audio nimbabuuza banange kuliko omuntu yenna ayawulizaako ku Jajja Bini kati nnaku 3 sikola ki simulaba. Nimugamba nti naye namu obweraliikirivu nina gye namututte oba either yafunyeemu obuzibu nga bwe nti akaudio we nakaweereza mu gurupu. Kati we naddako olweggulo tiwabaako yakola ki yanziramu. Kayinange nembivaako ningamba nti oba oluusi yafuna ekijoobu engeri nti omuwala gy'abadde atambuza abantu abalambuza oba ki nti oba balina gye bagenze mu zwe eyo essimu zaavuddeko. Nga bwe ntyo bwe nkirowooza. Embeerako awo olwokusatu ne luyita, olwokuna ne luyita. Kati yali ekonye wiiki ningamba Joshi naye ningamba nedda Jajja Bini wanaaba nga tanakomawo tusooke tukole ki sooke tugende eri gye namutwala tusooke tulabe Jajja Bini yandifuna obuzibu nga tufe tuli eno. Joshi n'agamba amanyi ogenda eyo mu bintu bye n'atakola ki n'atangamba amanyi ogenda eyo n'amalayo n'ewiiki n'ebbiri n'essatu ogenda omulaba nga akoze eki nga akomyewo. Ningamba nedda tusooke tugendeyo. Nangamba kale nja kugamba. Kati nali niluyita olunaku olwokubiri nali ndi awo najja nangamba sonkaze ayagala tukole ki sooke tugendeyo gye wakoze eki gye wagambye tugende tusooke tulabe konze wendi tugende. Era ndowooza naye waliwo kwe kukwata piki ne tuvuga ne tugenda mpaka Kawempe. Naye nze twali tetunaba kutuuka nga okasomera awo twatuuka kasomera awo nagenda okulaba ennyumba ng'ekutte eringa eyakutte omuliro ninga
mutima nga ennyumba eno ng'eringa ekutte omuliro kyava ku ki omutima ninga Jajja Bini tebabanga bamwokeza mu nnyumba eno kuba ojjukira nti ennyumba yennyini kuba batwala ennyumba yali eyo yennyini omutima ninga tabanga omuyaayo ono bamwokeza yafudde kati twagenda okutuuka ate ku nnyumba kwennyini nga ndaba entebe bazikola ki bazifulumyayo ng'ennyumba yonna ekutte omuliro ekutte ekizigirira era nawulira nga ntidde era omutima gwangambirawo waabanga tali mu ddwaliro yafudde nga lwaki ekyo kyekikujjira lwaki ekyakujjira time kuba nze njijjukira bulungi kati ekintu ekyo lwaki kyanzijjira anti nalaba ennyumba eri emabega w'eddinisa waliyo akadinisa nga ndaba kakuta omuliro nga omuka n'ekigundi waliyo olugogo lw'amazzi nga luyidde kati ate okutuuka ku muzigo gwennyini eri waggulu kubanga bali ku floor ey'okubiri nga ndaba entebe zikuta omuliro ate nga ziri ki ziri wabweru awo kwe kutya ningamba webanga ennyumba eno tibabookya webanga tibali mu ddwaliro baafa mutima era awe twatuuka omukyala ndowooza gwe wamubuuza nga twali tulinga abanoonya ennyumba ey'okupangisa agamba ennyumba yiyo naye mwafiiriddemu omulenzi n'oki n'omuwala naye omu yakoze eki bamutute ku poliisi ali ekawempe namanyirawo nze namanyirawo saabuuza kirala saalonzalonza saawa zalinga 8 n'ezigwamu 8 n'ekitundu yakusaa mwenda bwebamane bukwata yakakubyawo dakika 15 minutes nga mkomezaawo wano wansi yajja kumakya lwali lwakuna okomyawo pinti eno wansi omuliro gumale gukwate waitawo like 15 minutes nga negukwata nga maze okomyawo omwana wansi simanyi kyabaawo namanyirawo Jajja Bini afudde era nawulira ennyiike nawulira kale ennaku mu mutima muli kubanga yali mukwano gwange Jajja Bini yali mukwano gwange ye yali mukwano gwange nze bukyanga nzija kuwero spring kuno mikwano njiina naye Jajja Bini yali mukwano gwange asinga kubanga ye muntu ayali alina ebirowoozo nga osobola okutuula n'akuwa ebirowoozo ebigenda mu maaso nga ne mu mbozi ze mubanga munyumya nga zakwezimba nga tamala ganyumyanyumya ebibozibozi ebyo bya kidongodongo kati omukazi awo kwe kutunyonyola n'agamba omulenzi mulambo bagutute ku poliisi n'omuwala bamutute ku poliisi kati awo kwe kukwata ekkubo ne tukola ki ne tugenda mpaka ku poliisi tugenda mpaka ku poliisi kati awo nga tetunaba kugenda ku poliisi ndowooza oba waliwo ayaleetese oba yali simu n'atulaga ekifaananyi nedda kati we wabuuza nti omulenzi oyo yabadde afaanana ati yabadde yenkana ati mwakawala nikagamba nedda omulenzi oyo yabadde alina akatinti wano kati omuwala olwagambye nti yali alina akatinti wano ayya nawulira nga omubiri nga nawulira nga nze nanga mpeddemu namanyirawo nti yeye kati awo gwe kwe kukola ki kwe kubajjirayo akafaanani n'obagamba yona omulenzi yoyo yabadde agenze n'omwana eyo waggulu n'amala nakkirira naye n'amala n'addayo waggulu dakiika ntono zayiseeko twagenza okulaba omuliro nga gukwata awo mu butuufu ffenna we twali amaziga gatukulukuta nga kwotadde ne Joshi nange naawe amaziga ne gatuyitamu ennaku netukwata era n'otugamba tusooka kubira abantu muki masimu tusooke tubireke awo kwe twagendera ekawempe ku poliisi ne batugamba we twatuuka ne tubanyonnyola omukazi yagamba wabula mwebale nnyo mwebale bamuyita shifa eziti shifa olw'omukyala alina lubuto ebiseera ebyo osisayidi ekawempe awo kati nze mu kusooka naali ntidde ate naali ntidde nnyo kubanga gwe kye nasooka okwebuuza muli nze muleese ate afudde tebagenda kunsiba gwe n'oŋŋamba nedda tokola ki totya teri agenda kusiba kubanga gwe wakoze eki wabadde ku mulimu gwo naye nga mutima muli nga mpulira mazima amatuufu naali ntya
amazima naali ntya naye nagamba nedda nze sina musango gwe nakoze eki gwe nakoze oli omuwala gwe namutwalidde nabadde simumanyi bo baabadde bekoze eki nga beemanyi kati kwe kugenda owa poliisi n'agamba wabula mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga ffe tubadde tugenda mutwala mulimbo era mwebale kati omukyala n'atugamba tukomewo enkya iziti yali nkeera n'atugamba mukomewo enkya ate awo ffe netukomawo eno netugamba mikwano gye netugamba abantu netukubira abazadde be tubagamba Joshi ndowooza yali kugonda eyokubira abantu be yaliko nga abakubira Jajja Bini yafudde bamwokeza omuliro kati awo netusaasaanya eggulire bwerito neritambula kati enkeera netuddayo kati enkeera nze naali nina okulaga omukyala yakoze eki ayampadde ssente babagita suspect parade babagiyita batuteeka abantu ne bagamba tulageemu omuntu gw'osuubira nti yakuzizzaako omusango kati nze omukyala yaŋŋamba njagala otulaga omuntu oyo ayakola ki ayakuwa ssente osobola okumumanya nemugayi nze newebanga kironga kyenkana kitya nze nfuba nnyo okwetegereza omuntu newembanga musisinkanye mu kkubo nfuba nnyo okumwetegereza nsobola okumumanya n'agamba okakasako nze nkakasa n'agamba kale kati naali ndi awo ne banfulumya nga bataddewo abakyala bangi awo nga beepanze kati ne baŋŋamba tulage kati nze we natuuka bwe nti omukazi naali maze okukola ki okumulaba nga mufeesinze bwe nti naye omusirikale n'aŋŋamba nedda sooka weetooloole bwe ti nga mpulirawo mukyalo oyo nsooke mukwate mutuge kubanga naali nina obusungu naali nina ennaku ku mutima musirikale nga ndaba nga neetoolooza naga nedda sooka weetooloole mukobweti emabega obeetegereze bonna saye nayeetooloolayo mulundi ogwa gumu ne mugamba omukyala yoyo nagamba yoyo naŋŋamba ye nanzizaayo nagamba ddamu ne bazaayo nabo ne bamukyusa engoye ne bamukyusa n'ekifo ne bamubakomyawo nagamba ddamu nga bwe wakoze ogwasoose ne mugamba bannange omukyala wuuli eri wali wakati nga simutuuse nako nga yoyo mwennyini ne bamuzaayo kati we bamuzaayo ne bamukyusa engoye kati baleeta basatu olwo nga ye yali emabega bano bali mu maaso n'agamba ddamu ogusembayo twagala kakasa oba yeye era era amaaso nze we gatuukirangako ye nabagamba omukyala oyo agamba ne tuvaayo twamala okuvaayo naye ne bamuzaayo awo ne tukola statement we twamala okukola statement ne tuvaayo kwolwo olunaku lwennyini lwakuba sikyajjukira zaali nnaku z'omwezi mmeka Jajja Bini ndowooza zaalinga 11 yes ennaku z'omwezi 11 naye ffe twamuzuula zingidde 11 18 10 something because bwe yafa kyatwala wiiki nnamba okuzuula bwe yafiira ate nkiddamu kitwala wiiki endala nnamba omulambo okuva mu ggwanika kutwalibwa ewaabwe kyolunaku olulala lulambo omulambo gwasula then naaziikibwa ndoza ennaku z'omwezi nga zirimu 2 mu awe watyo omwezi gwali gwa January ow'omwaka 2023 tugenda mu maaso n'okujjukira obulamu bw'omugenzi Lukonge Ivan abasinga obumenyi gwe bamanyi nga Jajja Bini eyakkirira zira kumwa mu nnaku z'omwezi nga 11 budde bwali bwa misana budde bwa misana awo zali ssaawa wakati w'essaawa 7 ne 10 kalina yakwata omuliro ekawempe era n'abeera nga bulamu bwabwe bubabiriye ne munne gwe bayita Patricia basirika nenga kigambibwa mbuka itesa ayinza obba yakola ettima eryaviirako Lukonge Ivan Jajja Bini okulaba nga ate ava mu bulamu obw'ensi eno. Jajja Bini yafa ngajjiridde mu muliro twamutegeera wayisewo wiiki nnamba era nkitwala wiiki endala nnamba nga process ya police ekyagenda maaso bakola DNA kutaata n'ebisigalira biri because byali bisigalira nga kisobola okubeera ng'otegeera muntu ate oluvannyuma n'abeera nga ate aziikibwa ku ewa kitaawe nyinza obutayita bijja bya bajjajjabe naye ewa kitaawe
mwerabidde erinnya Kamoga, Dr. Kamoga asangibwa mu bitundu eby'Ennamaliire. Okuziika kwagenda mu maaso nga bwe kwagenda, abamu twasobola kuziika olw'ebimu ebyaliwo bimujja okuba nga mwongera okulaba mu programs zaffe zijja okuba nga ziddako. Jajja Bin oba muyite Lukonge Ivan amannya ge agaddala ag'obuzaale yafiira yali alina omuwala era ayitibwa Emily yalina olubuto lw'emyezi 5. Ebibuuzo byasigalawo nga bingi nga mutubuuza muwala yazaala teyazaala, yazaala mwana ki biki mutulage ku mwana and so on. Kiyinza obba nga tekyasoboka bulungi nnyo oluvannyuma lw'okutaataaganyizibwa okwaliwo oba okusika omuguwa wakati waffe ne famire, nga famire erowooza birala nga naffe tuli ku bintu birala. Ne Namwandu naye ng'ali ku sayidi ya famire balina obusungu bungi era nga batulolereza bingi, ebimu byalimu ne ssente okuba nti baatuliisa amabuga and so on n'okutandika okuba nti batulumiriza nga ffe abatta oli. Famire yeekwasa nnyo ebintu by'ekirogologo ne bitataaganya okunoonyereza okumu okugenda mu maaso okwongera okuzuula ekituufu kiki wadde yafa n'ekiki ddala ekyamutta. N'ogobera process yonna kituufu yafa, omuntu yafa naye waliwo suspect poliisi gwe yakwata. Okunoonyereza kwa poliisi kulaze eki ddala ye yaviirako obuzibu, ye yabakumako omuliro. Zali ntalo za laavu, waliwo business endala, waliwo ebyekirogero bigenda mu maaso, was the lady dealing in internal organs ng'ebimu twali tugezaako bifuna kyali kiddala ekituufu. Twali tugeza kuba nga batuuka ku answer famire ebimu n'ebikyankalanya ne tubivaamu. Era waliwo question endala ne yeebuuzibwa nti omuwala poliisi gwe yakwatanga suspect akyaliyo mu kkomera, yagenda mu kkooti oba baamuta, akyaliko ku remand oba yafuna bail n'ava mu kkooti. Okitegedde bulungi nnyo because bajja babiri naye omu gwe yajja naye yali kazini we era famire twawulirako nga yeegamba talina interest yonna mu kusiba muwala waabwe ono. Okitegeera, so fa bali balina okusigala side nga tupushinga ekintu mu ngeri bwetyo naye lwakuba after family okuba nti ekintu ekikoze bweti ne tugikirekera. Ndi sure ntikireka kyagizitowako sinza kusuubira nti bayinza obba nti bali bakifollowinga because n'olunaku lwa kkooti olwasookera ddala bakubira essimu nga tebarespondinga. Obwongo bwo bwali ku ssente. Kale nze Sonko Muhammad tujja kuba tukola mu kitundu kyaffe ekirala twawaddeyo wiiki nnamba okwongera okujjukira obulamu bwa Jajja Bin. Lwaki tukikola? Jajja Bin nga nze yali amanyi obulungi ennyo. Nali nkola naye era nze yageza kulaba nti mupushinga eggwanga limumanye. We yafiira yali struggling nga anoonya okufuuka ow'akabi. Bimu ku bintu byenzikira bye yali yagala ennyo ng'agamba singa nfuna akasente ndigula emmotoka gye bayita Alphard. Yali agyagala nnyo. Yes, ekika kya Alphard nga singa Katonda nyama n'enkikubanga bamaliaki neetaaga emmotoka ya Alphard. Naye basi nagifuna neetaaga akapikipiki buno bulala tukutuku obutini. Yes, obijjukira bulungi nnyo. Mbere nga ngatambuliramu nga bwe ndaba kyekiyinza okuba nga kikola ki nga kiddako. So yali struggling okufuuka ow'akabi. Era twageza kulaba nga tukola stories ez'enjawulo okulaba nti we do a send off of Jajja Bin mu ngeri ey'enjawulo. Family kyetaayagala ne tubizza ku bbali. So twagala tubeere nga tujjukira obulamu bwe. Kyemmanyi gyali ayinza obbanga ye buli kimu kyali kigenda mu maaso babanga ddala afu babeera balaba what's going on and so on. So gweze omwaka mulamba munywanyi nga taliiwo. Kale twongera okumwagaliza okuwummula emirembe era tukoba mu kitundu kyaffe ekirala nga tukolako interviews n'abamu ku baali bakola ne Jajja Bin ebya comedy and so on oba komenzawo obutambi bwe weebityo. Maama w'omwana twafunye gaafu emufuna tujja mufuna twogerekoko naye tumanye mutabani waffe ali kaki omwana gwe yazaala. Nze Sonko Muhammad tuyinza okutuusa olunaku olwaleero mayira yinjali ku kamera twongera obajjukiza nti kola airport pickups bw'oba okomawo mu Uganda osobola okutambula naffe ne kutambuza from the airport paka w'omuwaka ku mulyango. Kale assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katonda gwe ngenda kuvaana ngenda kukola nentaba mutisa nsaba mukisa simu zange zino njagala ziggweyo Motorola Samsung Sparkafu kama Katonda gwe nvudde wano ewange nenjagala nkumewo nga nina se sikulimba kuba gwe wantonda bali Neighbor, come on, man, what you pull up? Kale. Nyanza kutuna masiman, come out. Kale.
Oh, hey. Yes, So that's it. no, you said. So, put us some. Put us back up. No Samsung. In a Motorola. Otunda masimu obusimu bulungi naye badde sina bulungi kasente naye tujja gwolala tetulina bulungi sente temuli tujja gwolala oyo nasimu okutwala mukyalawo tujja gwolala njamu gweyakola mukama wangambye otya nvudde waka nga nkusabye kati ate abantu bakutako buyisi Sebo. Simanyi tokyawulira. Sebo tata mbadde. Otunda ki? Sina simu. Leta ndabeko. Simu ogiraba. Eyo Samusanga 1. Ijula be. Ogiraba. Kandabe. Kati eno Spark 4. Yo yameka eno. Yakakadde. Eno yo nnungi. Yameka? Yakakadde. Leta ndabe. Mwami tokwata simu. Ate lwaki? Tokwata simu z'abafere, simu z'abafere. Oyagala tuguza simu z'abafere? Nedda. Ine simu ziri mufere. Ine simu ziri nkutte zino simu zino esatu. Ziri kwalaali Allahu Akbar sikulimba. Sebo oyagala tuguza simu z'abafere? Wogenda ndi mufere. Zero falali. Esimu z'alali n'owulira. Twale esimu z'alali zize ekitegeeza naawe sizizo. Twale esimu z'alali. Esimu z'alali. Sizizo z'alali. Mulabe musiru. Good talent management. Mune Uganda tukwaniriza okuva ebweru era nga tuli beeteefuteefu okutambuza. Tulina obumanyirivu mu kuvuga ate era ku miwendo egisaanidde. Kati nno gwe yeetaaza okupikinga ku kisaawe okutuusa ewaka ewuwo tweyune ate era naawe ateekateeka okugenda ebweru twekwate tukutambuze okuviira ddala ewaka paka ku kisaawe. Kati nno mwanattu toddamu kumenyekana migugu ng'entambula weeri tukubire ku ssimu noti 7 noti 6 9 7 oba noti 7 8 29 52 155.